kale ebera lifetime nze waswa Emmanuel mugamba ki mwenage musinzira wabula kwanga mtu goberera nsubira muli bulungi waliwo emboozi efulumye eyamwana mulenzi smart case producer smart case smart case ono akayimba kensinga omujjukiramu bakaita tell me ndoza erinya mwensinga okulijjukirira nnyo naye nga smart case abadde aproducingira nnyo fik famaika enyimba nabalala n'akayimba kebaita bingi yeyakakoze bingi akayimba kano fik yakakoze ne Lydia Jasmine ne bakolera video eyebbeeyi ennyo ennungi ddala video niyakole basha vibes akayimba kano kikamu kulimezi trending around town era kaleese nnyo emboozi wakati wa fik ne Jasmine ne batukona okulooza abantu nti baagalana ekyendooza mbere mpromotinga bingi oleta bingi nabyo bingi smart case avudde n'agamba nti abanja fik ne Jasmine emitwalo egiri wakati w'ensanvu n'ekinaana agamba yabakolera oluyimba olwa bingi ne batamukiryalinga ne bamugamba nti bajja kuba bamuwa akasente mu mala ssaawa naye agamba nti oliwo baluliizinga luli mu kutambula ekibuga kyonna eggwanga lyonna lusaasaana naye tebalinamuwa ssente ayagala ssente ze wekitegeera so bwe gutyo guli omukulu smart case bwatyo bwavuddeyo n'abanga abaandika mu lujjudde nga bayagala ssente ze eziri wakati w'emitwalo 7 n'emitwalo 8 ze yabakolera mu luyimba olumanyikiddwa nga bingi collaboration eri wakati wa Fik Famaika ne Lydia Jasmine. Of course akayimba si kabi katambula around town abakanyumiddwa bakanyumiddwa mpola mpola agenda kabona yo omukulu agamba nti tebamusasula era tebamumalayo akayimba kano production yako teyali ya layisi kubanga video yokka yakolebwa Shafibes nebigire biraga ati video ebere serious nnyo ate nga ya sente nyingi kati yawe ulize kibuzo bwoba ngoso okupangisa Shafibes n'omusasula sente zonna mumanyi bei awa bei lwaki oba olimu okuwa smart case ki okumusasula eni tujja kwenda fik ne Jasmine bajja kuva batu anukule lwaki smart case ababanja lwaki tebamuwa sente bamuwa bamusasula zabanja zaki katubirinde nze wasoma nyo.